Meya w'ennaka wa Paul Mugambe agamba nti ekyabasomesa okusomesa abaana tekimala singa abazadde tebenyigira mu kulamika omwana mu mpisa ez'ekigunjufu. Okwogera bino abadde Mutungo abayizi ba His Grace Nursery Primary School bwe badde boolesa ebitone eby'enjawulo okubadde okuyimba mu n'okuzina. Nazi kuna bazadde baakulizanga abaana baabwe mu nkola ey'obuntu bulamu nga bano babatwalangako ne mu b'enganda zaabwe okwongera okukakasa nti babakuliza mu mpisa ez'obuntu. Embeera eno yewaliriza Mmeeya w'ennaka wa Paul Mugambe okuvaayo n'akyumira bazadde mu ggwanga nti beebeereremu ng'enjogera y'ensangi zino bafe ku nkuza y'abaana baabwe. Mu kino Paul Mugambe agamba nti ekyabasomesa okusomesa abaana tekimala nga tebalina mpisa kuba beesanga nga ne gibagenza okusaba emirimu naye balemererwa ng'ono bino abyesigamizza ku lugero olwa nsangi nsangi. Abaana mubakuze bulungi, bw'owerera omwana n'asoma bano essomo lyaffe His Grace lisobola okukola ekibuli kimu okusomesa omwana nogwe n'omuttira awaka omuntu otya empisa ekuza gy'omukuzaamu n'esaabulula bino byonna be baana b'osanza ng'alina first class degree. Ebuli wagenda kumulimu bagoba muki lwaki wa first class degree bamukoba. Meya Mugambe abadde ku ssomero lya His Grace Nursery Primary School Mutungo abayizi mu ssomero lino abadde boolesa ebitone eby'enjawulo. Weerumye tovuganya n'abaviiri otasibya enviiri za 10 zikansipeerage za 10 ekola bibyo nga gy'olaga okola ki omanyiiyo. Abayizi abaolesiza ebitone kubaddeko aba nasale, middle class wamu ne top class nga kugasa n'ebibiina ebirala nga bano batontomye wamu n'okulaga ebyo basomesebwa mu bibiina mu nsoma empya ya new curriculum. Mubadde muno okuzina amazina g'obuwangwa okuli amasoga, amaganda, amagishi wamu n'amalala. Goa amazina mateso gacha mudde nnyo abazadde wamu n'abagenyi abalala badde beetabye ku mukolo guno. Meya Mugambe wano asabidde abazadde naddala abasajja obutakoma ku kya kunoonya fizi zokka wabula buli ekikwata ku baana baleme kukirekera bamaama bokka. Mwefumitirize nnyo nnyo ku lugero lwa nsangi. Mulumanyi sanji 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 mwana wange onnamera bbeere onimera ebbeere. Mulumanyi omutandisi w'essomero lino Nalongo Justin ahimbisibwe atendeza omulimu ogukoleddwa abazadde b'essomero lino n'abasaba bagende mu maaso n'enkola eyo. Omubalabye ku stage what I know that we don't most of the time we don't care about the quantity but we care about quality. Do you agree with me? The quantity doesn't matter but the quality. Nalongo abazadde basabye okwasizaako abaana naddala nga basoma ebitabo byabwe wamu n'asaba n'abayizi mu ssomero lino okunyweza ekkalaamu basobole okutuukiriza ebyo basuubirwamu. Asomye tabonaabona okay omwana asome takola ki tabonaabona bajja kunsonyiwa kadde batuwadde katono sigenda kubakkiriza kweyanjula. Oluvannyuma batikkidde abayizi ba top class wakati mu ssanyu. Karo Nashibule yabadde okuladde Deuta TV amasukuru.